Batulaba mchala lwe. Abatulaba amachaga leero tusanyuse nnyo kubanga mutaddeko lutimbe luno olwa Salam TV. Era twebaza Salam TV olw'ekiseera kino kyewa emisinde gino egya sickle cell. Okay. Bwe tuli bwetyondooza mchala Ruth omulabye bulungi. Njagala genda wa diagnost. Nina mukwano gwange your grace. Yes. Namukyaza mukwano no mukyalo mulala bali bamuyita nanyonga. Yes. Zit nanyonga. Yes. Nanyonga ya bali bakolere eyo mu kitongole kya mweyo. Yes. Nanyonga simanyo bali biwambo bali wa kulabye kao ne grace ne yendo zaduse. Buza kuba tulaba amachagali. Aba tulaba mwe na machagali ro. Tusimye nyo kubera na mwe ku Salam TV. Nzira ngawagambi bampita mwami Victor Terakola mva ku Human Diagnostics Uganda. Human Diagnostics Uganda. Mukola ki? For Human Diagnostics Uganda tu partneringa na malwaliro gonna. Yeah. Aga government, aga private, negana aga agali wakati yao, aga singo kubera age dini ya aga kerezia. So tupatnanga nabo mu bintu ebikwatagana okukebera. Okay. So kigambo diagnostics okukebera. Okukebera. Okumanya ekiri mu mutu nga tebanakola ki? Tebanaba kumujjanjaba musoka kumanya kimuluma. Ekimuluma. Kitegeeza ku lunaku luli mugendo tukebera ebituluma. Aha. Tulyoke ate tulyoke tuterere. Kituufu. Amina. Musangibwa wa mna Uganda yandyagadde okumanya. Human Diagnostics tusangibwe Kamwokya ku Tafuno Drive. Si wala nnyo okuva wano era ffe tuli balinaano wano. So. Okay. Yes, sir. Kumulinaano wano. We tuli wano kumulinaano. Okay. Amina, bwe tuli bwe tutyo. Ndine mchala Ruth achemi nsamu wano ka Express Omerwa. Bwe tuli bwe tutyo, sickle cell. Njagala nsokere ddala ewuwo. Yes, sir. Lwaki mwasazeewo okwegattako banaffe bano. Kumisinde jine jia sickle cell run. Yes, sir. Biri kumina mnana. Fenga human, slogan ya for one motto, egamba nti human for a better health for humanity. Nti fe, echitu imiriza au, elache, chitu imirira nga company. Omuntu asobola kuba n'obulamu obuki obulungi. Katoyinza manya nti olina obulamu obulungi mpozi ng'otegedde okebedde n'omanya nti omubiri gwange gukola ki? Gukola bulungi. So ne ku luno tusazeewo twegatte ku bannaffe bano aba sickle cell run. Lwakuba nti ng'abantu baba tebategedde nti oba oyina sickle cell oba oyina ka trait. Era omaliriza nga waliyo oli akafunye muzadde omuntu omulwadde wa sickle cell. Olw'obutakebera. Olw'obutakebera. Yes. Ate ng'oba wandibadde mu kiziyiza. So kye twagala nti abantu abasinga mu Uganda tebamanyi nti wabayina akalwadde ako sikawuka. Akatofaayo. Mujanzo gakawuka. Kamukenenya. Aha. Bayinza okutya. Just ako ogw'omusaayi. Nga gulimu ako akaki. Akasikosero kuba fenna nti obeera nako tekitegeeza nti oli mulwadde kisinziira. So oyinza obeera nako ng'oli mulamu obeera mulamu gwa bulijjo nga tulina na kiraga. So ate ofuna munno nga naye ng'alinga ggwe maliza muzadde ki omwana oyo bwatyo ahanga ina ka so munino okebera aha so ka kyetwagala nti abantu bamanye nti wookebera omanya ne musalawo ne munno ne mugenda mu kigenzeemu nga muki nga mukitegedde. Okay. So kyeva twegase kuba n'abantu baganda baffe. Mchala Ruth, mu Uganda wano sokera ddala tulina ekintu kye bayita obunafu naddala mu kukebera. Yes. Okugamba nti nze ramaka ngende nekebeza oba nina mukenenya oba fulu oba kiki ne medical check up kokka tukatya. Olowooza obunafu obwo si bwe butuleetedde okubanga mutuufu tukyazaala abaana abalina ekizibu ekyo ekya sickle cell. Ekyamazima era obunafu bw'obutakebera kye kisingidde ddala okwongera
kumuwendo gw'abaana abazaalibwa mu ggwanga n'obulwadde buno bwa sickle cell. Ku mulundi guli twalaba nti buli mwaka mu Uganda tufuna abaana emitwalo ng'esatu egizaalibwa nga girina obulwadde bwa sickle cell. Naye nga egyo emitwalo esatu abantu abasinga ababazaala babeera tebamanyi nti babadde basitudde, tukiyita kusitula katafaali oba akasaayi akayinza okuleeta obulwadde bwa sickle cell. Kaakati abantu basoma ne batuuka ne mu universities, n'abasawo tubalabyeko si bantu ba bulijjo bokka, naye tulabye n'abantu abasawo ba medical doctors, sitegeeza ba bisolo, naye abasawo b'abantu kwegamba nga bamaze okusoma bulungi nnyo era ne bagenda ne batandika okuzaala abaana baabwe ne weekanga nga bazadde abaana balina obulwadde buno bwa sickle cell. So nga ate musawo olowooza nti byo babisomesa naye era nga naye teyakola ki, teyakifaako. N'olwekyo ekintu kino era tugamba ne bannaddiini musiba mugata abantu mizigiti, makereziya, makanisa, nga bwe mugenda ne mugamba abantu nti genda okebere kawuka ka mukenenya, ekintu kya sickle cell nakyo mutandiko kyogerako, mugamba abantu bannaye genda okole ki, okebere ku kantu kano, kubanga tulabye amaka mangi era agamenyese kwegamba abantu nga baawukanye naddala bataata. Bw'ozaala omwana omanyi wano mu semazinga wa Africa, ekintu kyonna ekibi kibeera kya mukazi. Omwana waba musiru obusiru bwa nnyina. Waba mugezi obugezi bwa ssengaawe. Kakati kwega bataata bangi bagambye oyo mwana omukazi anoonye we yamuzaala. Labika si waffe. Oyo mwana si waffe. Mukikate tubiinaamu ebyo. Ebyo ebyo tebikola ti. Tebiriyo naye nga ekyamazima bakebeza maaso. Tebagenze kwegamba kutuuka mu ddwaliro nti abasawo babaggyeko emisaayi bakkirize nti ekyamazima omwana ono si waabwe oba ddala si be baaleeta, naye nga ne mutabani waabwe aleese n'omukyala. N'olwekyo bannaddiini kino ekintu mukitandikeko, mukyogereko. Omuntu tetubagaana bwe muba nga mwembi kale musitudde akasaayi, nga mukitegedde musitudde akasaayi, naye nga mwe muwulira nti mujja kusobola okulabira omwana wa sickle cell, mugenda maaso owase gw'oyagala. Naye bw'owulira nti tojja kusobola, bambi mwawukane nga temunnazaala mwana ono kumubonyaabonya oba omwana waffe okufa nga tannaweza myaka etaano. Betuli bwetyo, ndi ne mukyala Ruth Nankanja Mukiibi, mwami we Mukiibi amwagala nnyo, be bamanyi bwe baabonaabona ne batoba n'ensi eno, naye oli ye n'asalawo n'agamba nti aa gwe olina akatofaali ka sickle cell, naye gwe onkubye abalala bonna saagala anti balina zichoice zaabwe. So nga nakwata ekkwano lyonna n'aligundawo Ruth go wange mubeerera ebirayiro bimwakuba mukyabirikeera myaka 15 okutuusa okufa lwe kulitwawukanya nga muli mwenna nga tuli ffenna kye tulinda naawe tobaako nawe ogamba nti sisobola kubanga ekiŋŋaana kwegamira ne ŋŋamba nange enjira n'enfumiitirizaamu ne ŋŋaana naye bannange omusajja ono mwami Mukiibi Katonda yamutonda atya wanjawulo na wanjawulo bwe ndowooza okay kubanga omuntu n'omanya nti ono omuwala alina sickle cell naye nga waliyo abakazi abalala bangi abatalina sickle cell abalabika obulungi osanga abasinga oyo naye ye n'asalawo n'agamba nze ono yennyini alina sickle cell gwe nja okubeera naye obulamu bwange bwonna n'olwekyo sisobola nakutunula bbali kumagamaga. Omulabye mwami Mukiibi yamuloga. Alaika yandeka mukasalaku. Mukama wange okutwalizaawo bakuzaalawo tebanzaala iganga baba oli musoga? Nze musoga. Basoga bonabona bali mu ddagala kewadde twali wano n'omusoga akantu kajja balina babiri ngataitaindi biguli kati nono ndi wa musoga okutwalizaawamu mwengammwe bw'otunulamuko mulimu ogw'okukebera mukebera bukebezi ne mukomaawo mukola mutya okulanga bannayuganda bazze gye muli okubakebera? Ekisooka mu byonna kye tuleese ku luno kwe kugonzaamu ekintu ky'okkebera. Emabega okukebera kwali nga kwa
nga kuzibuzibu ngera kizibu nyo kunenya omuntu ayita kola ki tekebeza kubanga but wali tewali kituita point of care nti akantu ko sobolo sanga no kwen bs twinzo I mean kusalamu so twinzo kujana kusalamu netugama nti kusawa nyatu aga tukebere buli mukozi wati kusalamu era netukebera buli muna amanya nga bwayimiridde ku kintu kya sikose so edde bintu byali nga bizibu ogenda mu ddwaliro n'olekayo omusaayi ne bagamba komawongo wayisewo wiiki so nga kimalamu n'abantu amanya tena ekirala nga kya bbeeyi byali bya bbeeyi so nga n'amalwaliro agamu tegasobola kukola ki kukebera so nga ate byetaaga abantu abasomye nnyo abasobola okukozesa ebyuma bino so nga kye tulese ku luno tulese kye tuyita rapid test era tugiyise sickle scan rapid test bagiyita sickle scan nga olaba nga bakebera omusujja ne bateeka ku kantu awo dakiika ziizo n'ofuna result zijirawo ogambe dakiika zo wetwayogeredde wano nazifunye dda ntegeeza bandi mulamu bandi mulwadde da era ogenda kutta bantu omuntu agenda yeetambuza ogenda okamutemeza waye gw'obadde oyagala ennyo alina akatofaali ka sikosero naawe watooka alina mwereke omuntu bwagenda ogwawo afe nedda era siwe kibayi mu kuweereza mu health care system mukikola muti of course mubwa mu counseling musoka mwa muyitirako Ruth na counseling aha ne muloka mukola test so echenja ule chiriwo ku luno nti eno sickle scan mudachi katano obo ofunye ki results obo ofunye results se sobolo kubulira te kubulira buli zinti kale kamwe kali kalirimu kalirimu konge mabega wali we chalinga a mudachi katano bo tegedde nti sikaina okay obo tegedde nti ndi kariya obo tegedde nti ndi nyino bulwadde wachi kwa sikosero tegedde ate nechirala kano chekalete chenja ulu kaina waliyo trait je tuita citrate eyo msayi era nayo eba abnormality kitegeera iyo eba ku usually bitter chain so nake inzo chikulaga ne ugamba nti ne kino mwekiryo inzo banga toyina waliyo nje tuita S inzo bato ina S nenga ateka simu ki kasimu ekali kitegeera so tested advanced ya la yisiyo so muntu yena so bolokola ki musobola okujifuna ate ekolerawo ya mangu so enankiza yate yaliwo nokubya omuntu omutima bannange n'olinda results weeks bili ate abamu bali bagenda naye nga tebaddayo kimaliza agamba akanchesoliwe tijja twawula naye wano obosazeewo olumu ogenda ne bakola counseling buli kimu noba ngaokoze ki okifunye eddaawo so fe okusingira ddala ekyo tugonzezaamu embeera ndowooza munaffe ogiraba bw'otunulamu kondooza ekintu okiraba ennaku z'omwezi zigenda kubeera 23 tugenda kubaayo ne bana abakulu human bagenda kubaayo babenga at least bayambako okutukebera n'ebirala bingi nnyo wano mu Uganda tulina obuzibu bw'ebyuma abantu tebakkiriza na mu byuma kyalu walai ya Mungu temukkiriza mu byuma olunaku lumu omuntu yagenda ne bamukebera nga alina akawuka kaleeta mukenenya yagenda ne bamukebera ku Old Kampala ne bamugamba nti mwekali n'agamba nze sibikkiriza nga nakajjawa ng'akkirira mu kisenyi ne bamugamba mwekali sijja bikkiriza najja ku Lubaga Road awa dokita simanyani ne bamugamba mwekana mbiganye okukakana yasibira Masaka kurifale Masaka ne bakamutema engeri gye yali nti aziikibweyo teyadda Kampala era mu wiiki emu yali afudde omuntu awulira atya nga bamukebedde then n'ekirala kyekyobutakkiririza mu byuma bino kakati ekyo ndoze ekyobutakkiririza mu byuma kyendoza nti kya butonde tunyomanyi kwega kyenyinza okugamba kubanga ne bwe baba nga tetugenze ku ndwadde zino nti oba kawuka ka mukenenya oba sikosero zetroza nti za bbanga ddene omuntu ne bwe bamugamba nti olina omusujja
nga bamuwadde plus plus B. Oba oyina ka typhoid agamba nze nga mulwala ntya. Kwegamba ekintu kyonna ekibi omuntu alaba nga ye tekisobola mutuukako. Kisobola kutuuka kw'oli omulala. Owewala. Ono ye tekisobola. Kijja kitiiwa. Ye agenda n'atunula n'agamba nze ndi muyonjo, nze ndi ki, nze nkola kino, nze nsula mukati. Sisobola kubanga ndwadde kino ekintu. Naye kye ngamba bannayuganda nti obulwadde bwe buba bulwadde nga bw'abantu busobola okwata omuntu yenna. Okay. Kasita oba nga naawe watondebwanga Katonda ye yakutonda. Yakutonda. Toli wa kyuma. Toli wa kwokya welding. Oyo wa welding ye tasobola naye. Omuntu eyazaalibwa ng'omuntu omulala yenna ekintu kyonna kisobola okukola ki? Omukwata. Naye ffe tubawa bw'abanga aze waffe nga ku Sickle Cell Association bamaze obakebera kwegamba abasawo baatusindikiranga nnyo abantu we batyo n'asooka akaaba bamaama be basinga okujja n'abaana abo mu ddwaliro. Oluusi abadde alowooza nti kubanga ye yazadde omwana omulenzi mujja waakola ki? Amuloga. Bamujja wazaala bawala. Babeereere. Kati najja ne bakamutema nti omwana ono alina Sickle Cell. Ekintu kyasooka okulowoozaako ekisooka nina mujjange, ekyokubiri kati nzadde omwana ono, ekitegeeza omwami agenda kungoba. Aba atunuulira bufumbo bwe. Era olumu baagala nnyo kweka. N'agamaze omusajja sijja kukola ki? Sijja mubuulira kubanga we mubuulirira bino bikoze ki? Bifudde. Angobye. Naye oluusi babeerawo ng'akaaba n'omu ekiseera n'asooka akaaba. Bw'omala omu ekiseera n'akaaba n'amala okudda engulu bulungi asirise n'otandika omubuulira facts ezikwata ku bulwadde buno kwegamba ebituufu ebikakafu ebitali nti nno forged results oba kikasita oba nga results zino oziva mu kifo ng'okikakasa. Kye tubadde tulaba emabegako nga wagambye owa Human Diagnostics. Nti emabega abafere nabo babadde batandise okukebera Sickle Cell. Kwegamba bamaze okulaba nti mu ggwanga ebyuma ebikebera bitono era ng'oluusi omuntu bamuwa results naye nga si ntuufu. Era kino emulago abasawo bakikola nnyo. Bamugamba wakebereddewa nti mu kifo bw'ekiti ne bw'ekiti baziyeko emitwalo 18 tofaayo naye oba genda okeberere mu kifo bw'ekiti kuganga okusinziira bw'osoma results zo si ntuufu. Kyezoogera kirala nono alabika kirala. Naye bwe mba mmaze okulaba nti results ya wantu we ziva walungi omuntu ono mumutuuza ne mumubuulira ebikwata ku bulwadde buno ne mumubuulira bw'ayinza okulabirira omwana ono n'akula bwe kiba kyetaagisa ne taata ono gw'atyo okugamba era ne taata tumuyita taata ne tumutuuza naye ne tumusomesa obulwadde ne tumunnyonnyola era ne tumulaga nti obuvunaanyizibwa bwabwe bwa babiri kubanga obulwadde omwana ono baabumusiize bombi newankubadde bo bombi si balwadde. Tukirabye emirundi mingi nga famire zimala ne zitegeeregana ne zitereera ne babeerawo ku lw'omwana we ne bamusapootinga era n'amaka ne gatamenyeka. N'akula. Embeera bw'eri bw'etyo. Obutamanya kye kintu ekisinga okuteganya. Obutamanya kintu kikulu nnyo. Tugenda kukomawo twongere okulaba ddala. Waliwo nze be mpulira balanga nti jangu tukuwonya Sickle Cell. Yakubuuza ono abakebera ambuulire oba Sickle Cell awona. Ogenda kambuulira ako nga tukomyewo. N'obufere mubukoledde ki okubanga ebyuma ebyammwe babyesiga nga banafa ba Human. Erinnya eddala tujja ditereeza diagnostics simawo ebityo naye nga bwe tuli bwetyo oli kusalamu TV otimu olw'emirembe nze Ibrahim Ali ndi n'omukulu Victor ate kosa n'omukyala Luthi Sickle Cell Run nakusomeza 23 ekitegeeze bula wiikisi bbiri zokka bweziti kasirikitu gira ogule tiketi yo ng'obudde bukya. Kukwede chari chituza. Katino kuruno. Chibotola antamu. Defa machiti kutsuzeta of Uganda. Baku tege kede misinde mubu na biyalo. Jeba tumye. The Sickle Cell Masters Run. Changu tuive. Tupirimpie. Ngena kuzoma zabini musato kwa mwenda. Omaka guno. Omulema kwa omaka guno. Kwa kuzimbira balwa deba Sickle Cell. Etuwa lilo kakate. Ina marele kawanda. Katino bulimu na Uganda. Oyitituo kwetaba misinde jino. Ngodu ukiri la balwa deba Sickle Cell.
kweta bamu osasula siri nye mitwale biri joka kwanga moje tuyamboma na wa Uganda gena kuzuma za biri musato mwezo ugwa muenda omwaka guno tusimbula kuchadono la gibe kilabu erugogo kumacha funa tiketi yongo bunde buchari mubifubino ekufamu pharmacy fast pharmacy power of africa radio shoprite rugogo savana supermarket ne bufare kabalagala chiwagidwa nda fast pharmacy ekufam wide spectrum ne salam tv kwanga mujje tuduke tuyambo mwana wa Uganda. Kale munafe kulika nyo kulikira dala babale nyo ochali kusalamu TV Ultimbe olwe mirembe. Ndine mchala Luthi nankanjia mchibi mwami ogwa yagale nyo era gwata inza kuteka ko mulala. Ndine mwami Victor terakola nyano ndi ulira mbatolo bakubula atera fena ndi ugena mu twavam eyo fena tulibantu swa manyage gego twemikisinga osanga nga waliyo musoke omusoga omusoga kitu osanga musoke omuganda muganda batulibo wetu tyo sikoserani 2018 2017 wakiraba kyali kituuza kununo kibotolanta mukirize tukwatireko banaffe bana ba Sikosera Association of Uganda abakulirwa mchala Ruth ono ye director niwo mwana yangambia ho mchala yalabika ina sente manyiba na Uganda tuloleza mwecho bundi ye director wachi no hao ye yamala yo kati yogola ba imiride ku kamera ya kulira ba kamera wonna kati ogiro no ha bo bamala be bagaga okitegera oli mugaga Tuli mugaga. Ni mugaga lwakuba ni lobulamu eh nyezo gamba ne sente Mami Vikito, yes, gwenga wa human, abakebera, yes, njaga la tusoke, kano kambo ulide. Yes, kwa experience ya mwe, yes, nechi tongolechi ya mwe. Yes, siko sera wana? Siko sero? Wanze, plida ya balanga, ya mtu kuonye siko sero, tukebera, tumaloku kebera, netukuwe dagala, noterera. Nedda ndoza baba buzavuza abantu kufero ku kutwagamba kuba akantu ko butonde akaina ne saimizako akaraundi akalakako zengo omwezi katonda kiyakola go kijjewo kuba siko serio eba mutation mutation mu protein zoina mumubiri kitege so chichukira dara sigamante wali edagali gendo chiza chizao na ye lwachi tugamba nti wokebera amangu but bakutandisa ku dagali lisobola okukola ki ngo budde buchali yes so chava tugamba nti neno test je tulese twagirese wakuba esobola okukola ku testing abana abato newborns abana abato abakazaliwa sobola testinga bana abagenda for primary tabagala okwewasa esobola okutestinga abagala ogaba omusaayi nawe ogenda otambula mu ddwaliro nga tobiriiko n'ogamba naye omanyi nange kabankebere nabyo banyina kumukukasiko seru katonatona so tawona naye wokimanya amangu obako nengi ddagala gyowonyamuko no wavuye obulamu bwo no wambulamu obuteyagaza n'obutabambulume bungi waliwo ensonga y'obufere mu ggwanga lati Uganda ebyuma mwabyesize mutya bye mwaleeta njagala okakasa muna Uganda babesige ffe tutandika obasindika buli ssaawa Finger Human Diagnostics Uganda nga bwe ntandise wano nadde nkugamba nti tukolagana amalwaliro gonna fekati nga ogenda mu Uganda oyinza okugamba mu luzungu kanchogere mu luzungu fe ba largest distributors of all biomedical equipment byonna ebyetaagisa mu laboratory okunoonyereza okutestinga mwambirina fa babina era fa 60% mawaliro ga gavumenti muli mu human
ogende la 60% 50% muga private bit PNFPs ojasangamu human za kaboni romba denka laba nenga simanje kategeza so human human brand okay ebintu byetuleta wano biba certified babyeka kasa tuina quality assessment center ya fwa ni Uganda nga human wetsoka netubi assessing ne twasetaining a quality yabyo then tuleka tubiteka muchi abantu bikozesa so chetuletedde abantu kintu kirungi chikola chiri tested already wali abachikozesa and chibakoled it is very good era chetubadde tusaba abantu namalwali rugana amakwatwinzo obuta tukabuli wamu amawali ogajje gachifune gasobolo kola chi okuyamba abantu yonaje bali obawa batutukire just okay aktualiza wam botunula muko ndwadde naku zino zo zibuzabuza ne zibulira mibiri omulwadde kyetaaga mukebera mirundi emeka kakasa nti kantu kano mwekali wali wabagana ngoli gwe nkugambye amukebera ogusoka naagana naga ekyuma kyalimbye ekyokubiri mu Uganda wano tufunye ebintu ebikozesebwa bingi nga tetuyina bakugu gavumenti neerajana mulina abakugu tuina abakugu oja kuleta ebyuma yesu nga atakikolako yesu mulwadde okusinga ekyuma tuina abakugu yes nze kenyina atudde wano nze ndi medical laboratory scientist okay so tuina timu y'abantu nga 10 abali nganze so kye tukole okisooka mu byonna we tuleta kintu nga kino kukitwala mu bandi tusomesa baba nabakola marwaliro amasawo marwaliro ngayo bakikozesa eba interpreting a result to making a sure want wonaje chiri wekituuse yadete tuliyo abantu bamanyo kola ki okikozesa era bakikozesa bulungi ngayo batekedo kikozesa so fechitsowo ku embarking on nga twakaleta technology mpya wano ku traininga okay era we tugamba nti omuntu wajjana ngamba nti nze ndi interested nze kangene ntestinga abantu emoroto tumwa training okay ngeri jo chikozesa mu etumetwasa tayine nganti ayize etumwone certificate emulaga nti manyokola ki okuchikozesa le naga na kole chintu ekitufu ona je tutali mu training abali mu field yeyo field professional boka so si kuveno mfubu tuse ku kamera yange mbadde maulire wano olokuba batukube emigo nga wae kanzirukire wano mu human bantende kengene nkebera abantu nze temuchinkola temu training nedda sebo training a professionals boka alikusalamu TV otimba lwe mirembe ndi na abakulu abalwana okulaba nga sickle cell tufuna ekizimbe ekyaffe abalwadde ba sickle cell twagala nnyo kubanga bali neddwaliro lyabwe mu ggwanga lyattu Uganda at least bali mu kudukira ensambya gindi wadde bajja kufuna services ewalala naye babenga waneeka wanda namalere balinawo ekizimbe kyabwe nga we baddukira namanya nti wanaatuuka tebajja mubuuza olwo bano bannaffe bamaze omukebera nga ba human bamusindise ekawanda mukyala Ruth gyali n'abalala tebajja mubuuza mbu gwe ssenyigawo omuleese wano nedda mulwadde wa sickle cell baddukira ekiruddu kiki ekivaayo agwamu suubi ne bannaffe okulaba nti abamu tebasukka myaka 5 n'abala tebayingira 2 so ye mbeera eyo ne twagala okutaasa embeera eno mukyala Ruth okutwaliza wamu kati njagala onkongere bannayuganda enteekateeka yonna nga bw'eri ne tiketi ebifo mweziri kuba tunaatera okudduka kakati bannayuganda abatulaba enkya ya leero nyongera okubajjukiza nti emisinde gyaffe gino gye twogerako ejja sickle cell masters run omwaka guno 2018 tugenda kusimbula wali ku Kyaddondo Rugby Club era ng'emisinde gino gitegekeddwa Pharmaceutical Society of Uganda awamu ne Sickle Cell Association of Uganda atenga twegatiddwako ba partners abalala nga ono omwami gwe tuli naye enkya ya leero Victor from Human Diagnostics naye nga tulina ebitongole ebirala bingi ebitwegasseeko era tiketi yaffe ejja kuba etundibwa siringi 200,000 zaatandika okutundibwa ku 200,000 bakuwaako ka vest akagenda okubanga kooyambala ku lunaku olwo nga tudduka
Erange ekigendererwa kyo kyemisinde gino kye kyokubeera nga tusobola okutema evuunike ate n'okuzimba omusingi tunoonya obukadde 45 kubanga eddwaliro lyetwogerako lya buwumbi 2.5 naye nga twamenyamu emirundi ena kubanga sente tuyinza okuba nga tetujja zifuna omulundi gumu. Kakati wonna wonna w'oli ne bw'oba tosobole kudduka osobola okugenda n'obaako gw'ogulira tickets ye nadduka oba n'atambula kubanga olunaku olwo lujja kuba lwa Sunday era nga tusigaza sabiti 2 zokka. Kati tickets zaffe zisobola okufunibwa ku Eco Farm Pharmacy zonna we ziri, Capital Shoppers wali Entinda, tusobola okuzifuna ku Lifelink, tusobola Lifelink eri ku Loom Street, tusobola okuzifuna ku matabi ga Fast Pharmacy zonna we ziri, waliwo eri e Mulago, waliwo eri e Wandegea, tusobola okuzifuna wano ku Salam TV ne ku NBS TV tusobola zifunawo era tusobola zifuna ku Power Radio ate tusobola zifuna ku Buffalo Pharmacy e Kabalagala tusobola zifuna ku Wide Spectrum Kamocha abali opposite Reproductive Health Uganda tusobola zifuna ku Novik Hospital Novik Hospital tumanyi wali ku Bombo Road weli era tusobola zifuna ku kitebe ekikulu ekya Pharmaceutical Society of Uganda ekyo nga kiri wali ekya Mbogo era nga bo bali opposite Kabaka farm ya Kabaka awe ye kya Mbogo ate tusobola zifuna ku Spring Pharmacy wali ku William Street tusobola no zifuna ku Guardian Health wali ku Akasha Mall norecho nena Mirembe Cathedral tumanyi nti buli lunaku olwa Sunday tiketi ezo zibeerawo ate mpozi ne nakasero nawo zibeerawo mugende bangi mubere nga mugula tickets zino tusobola okola eddwaliro lino kyeki tukozeza eddwaliro eryo omuntu ayinza okwebuuza nti mwe nga ba Ruth temukuze nga mukuze nga teririwo lwaki temukivaamu tukuze naye nga kibadde kisa kya Katonda kyenyinza okugamba kubanga bwogerageranya obujjanjabi obugabi wakati olwaleero kliniki ya sickle cell mu Uganda mweri eri Mulago naye wadde eri Mulago eri mu department y'abaana abaana okuva ku myaka ku myezi okutuuka ku myaka 12 abasawo babayita pediatrics kakati nange mu bukulu bwange nga bwendi nange nkyagenda mu kliniki y'abaana ne bwemba lubuto ngenda mu kliniki y'abaana kliniki y'abaana tebamu privacy ba ojango okaba obulumi ne bakugamba edda wali imirira wali obikula kabina bakube empiso nga waliwo omwana akulingiza wali kubanga wali yebase olusi tutuuka obutanda bwe balina butini kubanga era kliniki y'abaana ne mutuuka nga ekitanda kimu bataddeko abalwadde babiri oli ali ku musayi ono ali ku mazzi nga nabo basaasira bakole ki kyekyo kye balina kwegamba balaba abaana nga abantu nga 8 olunaku lumu ate kliniki eno ekola okuva Mande paka lwakutaano tekola kiro ekola misana lwokka nayo yina okubanga okakasa nti saawa okuwera omukaaga nga wayingidde dda mu kitabo bw'oba tonayingira mu kitabo kyabwe bagenda kugamba ozereti olotoba mulwadde oze buyise njale bateekuma kikagamba obulwadde tebuliko leti oba kwangwa bwiza okwanzeza essaawa zebunkwatiddemu kugamba ebintu ebyo byonna tubikooye ekifo kino twagala ekibeere kwegamba twakiyise one stop center eya sickle cell nti omukazi ow'olubuto abeere ng'alina w'agenda newakubadde alina sickle cell naye ng'alina olubuto omwana omuto abeere ng'alina w'agenda aze obuzza okujjanjabibwakaddeeka oyo naye abeere nga waali ate bw'abanga omuntu alwadde kiro 9 wabe nga waliwo asobola era okumureceivinga era n'amukolako
kwegamba ate n'abasawo abeetaaga okwongera okusoma n'okufuna obukugu bajje bayitirewo bakole research banoonyereze ebiki ebisinga okutta abaana baffe kwegamba ebintu byonna ebya sickle cell era wajja kubaawo n'ebyokulongoosa n'ebirala bijja kuba bisoboka n'okusomesa n'okansolinga abantu kyekitugambisiza nti bannange ekiseera kimala tuli mu kyasa simanyi kya tuli mu ekyabiri naye kwegamba technology owemulaga akyali mu analog naye kati tulabika tukyuseemu tugende ku digital kyekitukozeseza ekifo kino si lwakubanga nti tewali services weeziri naye zikyali ntono mu ggwanga muno zibulamu ate abantu bongere okumanya lwaki sickle cell tasobola kuwonyezebwa kubanga tuwulira nnyo abantu abeeyo nga bagamba nze mponya sickle cell bawano ne guarantee se nga beeranga guarantee myezi mukaaga bw'atawona nona sente zo naye ng'oddayo nga waali alinga tula olaba kati bakakola block kati sickle cell Katonda ffe yatuwa akasomyo akasomyo kano ke kakola bu cells w'omuntu omuntu atalina sickle cell cells ze ziwangala ena ku 12 mubiri atalina nezimala nezifa bwe zifa akasomyo kakola endala omuntu alina sickle cell cells ze ziwangala ena ku 10 oba 12 10 oba 12 oyinza zigerageranya ne 12 ekitegeza nti zino zifa emirundi 10 ngezo omuntu omulamu tezinafa mulundi gwa kubiri era akasomyo ne kaddamu ne kakola ziri kati bannange teri musawo muzungu oba muddugavu agenda kuwa ddagala zikaze akasomyo Katonda ke yakutonda nako zimezeemu akasomyo akala kasobole okola sere netolofu ndozo tekiriyo tekiriyo sickle cell association of uganda director mchalo no Ruth Nankanja Mukiibi mukama wange obubaka bwo obusembayo bakiwegase ku bantu bano eri bannayuganda tetusiibule eggwanga ekyenyinza okukakasa mukyala Ruth nze ttiimu yange eri ku training tuwominga era akola olunaku ttiimu yange yonna ejja eya human era tujja kubeerawo ne ka tent wetujja okweyongera okusomesa ku bantu ku bintu by'okukebera okukebera amangu sickle cell mu mbiri gyabwe n'ebirungi ebijjirako ng'okebedde mangu ffe nga human tujja kweyongera nga tupartneringa ne sickle cell association of uganda yadde nga kino kiwedde mu bintu by'okukebera kuba ffe ye speciality yaffe abantu bamanye so ffe tuyina ebintu ebiri advanced ebyuma ebiri advanced nti kino omuntu abanga alabanga ayinamu enkenyera tuyina ebirala kitegeere so tuyina technology w'emitendera naye so ffe nga human tupledginga support yaffe eri sickle cell association of uganda si lwalwana eno yokka bbanga lyonna kuba mulimu byabulamu byabulamu era nga weŋŋambye wano nti ffe we stand for human for the better health of humanity musangibwawa awo osiibule baba otumire ku mulusoga tusangibwanabagula tiketi tusangibwa kamoca Tafuno Drive awo nga wakaweta ku City Oil awo Kayunga Road geti yaffe oba ogitunulamu butunuzi bwoti kizimbe kiriko waggulu ekigambo Human Diagnostics Uganda oŋŋambye ntumireko ne mulusoga obakunge bajje abasoga n'abatali basoga mwena mwena gye muli mwide mutwegeiteku nga 23 ogw'omwenda twide tuwagire kino kuba kitugema okufena fena okusinziira ku bifuluma nti sickle cell aline waife n'engulu aye abasinga ki tibaidi kyaidaki ngaido onenkyo nga muwala wo oba mutabani oba daada naali kubonabona n'ekirwaire ate nga bazira idwaliro so
mwena mwena jemuli mwide mugule tiketi nga wabalagirire jibaditunda wabobuzi ida ku human ife tuidadi kufunira amen sema tuyanza tuyanze yes sir webale kujia onaba human bagame ntimbagale nyirobwe bwemvono njya kuweta kawo asabu empeta ntunula mutunuzi yes sir kati tuyanza tuyanze gemchala Ruth tusiule tuvewa Banange ekisooka nga tusibula twebaza nnyo Salam TV olw'ekiseera kino kye mutuwa tetuyinza kitwala nti kya muzannyo Bannayuganda mwena abali eyo nyongera obakubiriza obagamba nti banange mutwegateko ku lunaku olwo tulabe nga emiji gye giri gya mpozi ate tegibonaabonanga gino ate tukendeze ku baana abafa batebannaweza myaka etaano okay. Tuyanza nnyo tuyanzike webale kujja webale leddala nze Ibrahim Ali nkwebaziza nti webale nyo webale leddala se webale kujja yes, atusinkane naku z'omwezi abiri mu ssatu tudduke emisinde tuyambe bannaffe abaana abalwadde ba sickle cell babenga bafuna eddwaliro lyabwe eryawamu obulwadde bunamukwata ekiro abenga webamutwala wewali bannaffe aba the Pharmaceutical Society of Uganda batekamu amaanyi okulanga kino kitambula kosa sickle cell association of Uganda fena tujja kudduka kakusibulira wano tudde musisinkana ate mungu nga kya tutaddewo okubeera abalamu awangaale saasajja